kijja kuba kimu. Weba nenyo muganda ngokusokera ddala tewali kye tukolera mu cutting. Buli kye tukola tukikola ensi eraba. Okay. Kubanga bye tukola si byaffe era tubikola by'abantu. So tukiririza nnyo mu bwerufu. Tubadde nga tukwatagana n'abakulembeze bannaffe abalala okuva mu bibiina byonna ebyenjawulo naye kati oyogedde ku kansubira oyogera ku kusinkana kwe twaliko ne Dr. Besigye Wakiso. Yes, tuze nga twogeraganya nze ekirowoozo kye ndeetera bannange ate nabo baakigula ekisinga okusanyusa nti bwe tuba tugenda okwambalagana ne President Museveni mu kalulu mugenda vuganya si kwambalagana. Ye muganda wange olulimi lutogera Luganda onoonsonyiwa bwe mbanga Oluganda lwenjogedde nga lugumu nnyo ku ggwe naye nze Kyagulanyi nekambe okukontana okugwisanya obwenyi okwambalagana olwo lwonna Luganda. Naye kale kanjogera olutonotono gulwomanyi tugenda kuvuganya bwe tuba tugenda kuvuganya ku ntebe y'omukulembeze w'eggwanga kuba guno omukisa tubeera nagwo mirundi 5 mu myaka 5. Yes. Ne tugamba okusinziira ku bye tuzenga tulaba twandibadde twegatta ne tuleeta candidate omu buli nsi yonna naddala wano mu Africa ebadde kulemberwa dictator ng'oviridde ddala ku biseera bya Moi ow'e Kenya ngoze ku biseera bya Yahya Jammeh ow'e Gambia ngoze ku gwe baakajjako kati e Malawi muba mulina okwekwata ekitole era nze mu ndaba yange ng'ekisinza okulemesa aba opposition oba abalwanira enkyukakyuka okutwala obukulembeze kwe kwetematemamu ono alwana n'ono ate nosanga aba opposition balwanagana okusinga bwe balwanagana ne nakyemalira. So ne tuyogerako ne bannaffe bonna nga muli ne Dr. Besigye ekyansanyusa nti nze ne Dr. Besigye twakkiriziganya nti ekituufu kiri nti okuwangula okwegatta n'okuwa abantu essuubi ne tukkiriziganya nti kituufu tulina kuleeta candidate omu naye nga tetunakanya ku candidate ki kati ku ludda olwaffe nga tugamba nti okusinziira ku biriwo kati twandireese candidate nga 1 mupya ekyokubiri nga kwatagana n'omujiji oguliwo kuba ebitundu 85 kumpi n'omusobe kati bavubuka. Ekyokubiri ekisinga obukulu nga aconnectinga n'abantu. So mu tunula yaffe nga tulabira ddala nze nsobola okukola ki okuzanya paati eyo kati eyo ensonga twali tetunabagikkaanyaako naye era naye naleeta ekiteeso nti bwe tuba tukolagana tutandike mpola mpola soka kwavula ate nga kituufu n'ekirala kye twali tetunakkaanyaako ttiimu z'ebbiri nga ttiimu eyaffe egamba nti okuwangula tulina kuwangula kalulu kuba ffe tetukkiriza mu kutta abantu tetukkiriza mu kwata mmundu tetukkiriza mu kasuka mayinja tukkiririza mu kugenda ne weewandiisa n'olonda era tuze tukunga abantu kumala kati myaka kumpi 3 beeteeketeeke oluvannyuma lw'obbagula amaaso ne balaba ebikyamu ebiriwo engeri gye tulina obbikyusa kwewandiisa ne tulonda nga tuli bangi bwe tubanga tuli bangi nga bwe tuli ng'abavubuka beebereddemu ne tukikola nga bwe twakikola ekyaddondo nga bwe twakikola ebugiri nga bwe twakikola ejjinja nga bwe twakikola erukunjiri ne Mwarwa tusobola okukikola ku mulundi guno ate jjukira luli twali tetunaba kunga kwewandiisa ne tukunga abantu ne beewandiisa ebiseera ebyo twalina of course obutakkiriziganya bannaffe nga bagamba no ebyokulonda tebisoboka era nga wabayo n'amaloboozi agagamba abantu obutewandiisa neffe nga tulaba kyekikulu era ne kati ne tugamba ffe tukkiririza mu kalulu era twagala genda mu kalulu naye nga bannaffe bagamba akalulu Museveni akabba ate tubakanya mangu kubanga akababbyeko emirundi 4 nfuna kye ŋŋamba so nga bo bagamba no tuteeke obuteesi mbeera twekalakase bwekalakasa so ne tukkaanya nti bo kye bakkiririzaamu tugenda kikola ffenna wamu kuba nakyo kikola naye naffe kye tukkiririzaamu era tujja kikola baki tujja kikola ffenna so ne tugenda ne tukkaanya nti abantu baffe kuba bakeerewange bakeerewa Dr. Besigye nkakasa naawe wali abakeerevu ne bagamba naye muganda ffe tukuwulira ku radio naye enjala etuluma tuweeyo ku mmere ne tugamba abantu okusookera ddala tetulina ssente ziri awo kuba ffe naffe emirimu gyaffe baagisalako nene ekyokubiri nze ndi MP twayisa bilioni 59 za kugula mmere era erina okusooka okumala abantu naye nga bwekimanyi Kampala ne Wakiso so ne tugamba abantu ti ssente ezo ze twayisa
kubeera byawulikirawo nti sente bazibye ate emmere bagibye n'ebirala ebifaanana bwe ntugamba bano abantu bawulira ddoboozi owulidde so okujja ne bagamba buli asitula eddoboozi ne bamuyita ne bamuwaayo sente ne bamuyita ne bamugula asirike bawulira ddoboozi ntubagamba bannange mwekubire ku nduulu buli saa musanvu ezinatuuka ku mukonkone ku kasepiki kammwe oba olina firimbi gifuuwe buli kyonna ky'olina oba olina ng'ombe gikube bamanyi nti abantu bali enjala ebaluma era ne tukyanjula eri abantu era abantu badde bakyagenda naye twagamba tetugenda koma ku ekyo kyokka ne tukunga abantu ne wano ku Sapienza njagala bagamba nti bannange buli ali eyo mwe naye eggezi ery'okwekalakaasa mu ddembe obagamba bakunga mbakunga era mbagamba n'obagamba nti ayinayo eggezi lyonna ery'okwekalakaasa mu ddembe kuba okwekalakaasa mu ddembe tekugaanibwa oyinza okugwamu obagamba obakunga kyonna kye mbagamba oba mbakunga tekimenya mateeka so bannayuganda bazze batuleetera ebirowoozo eb'enjawulo ku front eyo naye naffe tetunava ku mulamwa tugenda mu kulonda nalangirira dda tingenda kwesimbawo owulidde naye tetunakanya nabannaffe bwe twagala ani ajja wangi temunakanya nabannammwe kwani tetunakanya nabannaffe ffe tumanyi aba people power mumanyi aba people power tumanyi era nze kamwa kwogera sebo ngenda kubeera presidenti kigera lwakuba tetunatandika campaign nandi kusabya akalulu ogenda kwesimba kufo ky'obukulembeze ngenda kwesimbawo okulembera eggwanga lino naye sinze nzekka wamu ne bannanga abalala so awo tubadde tukyali naye nga tukyagenda maaso n'enkola eyo mu mbeera eno Honorable Robert Kyagulanyi ngoga nti yeggwe tekiraga mutima gwa kweyagaliza eri banno osanga bayinza okwawukana naye mu birowoozo oba totiddeemu nti bayinza okutya okwegattako n'okuwa support okusookera ddala ekijja kijje okusookera ddala okukola ekisinde ekya people power kwali kufaanaganya birowoozo abo abantu bonna enkuyanja bootulaba nabo tufaanaganya ebirowoozo temusobola kufaanaganya birowoozo byonna kuba waliyo n'abalowooza nti bannayuganda tebalina kubeera na ddembe lyabwe waliwo abalowooza nti tekirina buzibu aba LDU okutta abantu waliwo abalowooza nti tekirina buzibu okugalayo emikutu gya rediyo waliwo abalowooza nti Museveni alina kufuga paka walifa ebyo nayo ndowooza yaabwe naye kati ffe abalowooza nga bwe ndowooza balowooza nti tulina okuleetayo omuntu yesimbewo nga ffe abantu ffe tumusitudde nga tumulese nga mukozi waffe singa bosi waffe endowooza eyo so tulina endowooza nyingi naye abo abansemba okuvuganya ku kifo kino beebo bwe tufaanaganya nabo endowooza singa banno bakyukira mu kiti ng'embazzi ne batandika okukuba enkokola oli mweteefuteefu okubigumira ng'ogyeko ebyaluwa bye bakuku ye baitha emmundu ziruddawa n'amasimu emundu zange ze bagamba ze bankwata nazo oba baziteekawo omanyi muganda wange buli gavumenti bwebanga eri rotten esobola okukola buli kimu olwali olwo nga gavumenti ya Uganda poliisi ya Uganda ngegamba nti bankute n'emmundu n'ebirala bye bagamba minisita najja omwami oyo omukadde gwe bayita Moses Ali ng'ajja mu parliament ng'agamba Bobi Wine twamukute ne machine gun 2 mu ruumu ye eyo ensonga eyankubye emigo egyali ginzita ensonga lwaki bantwala mu komera ly'amagye ne bakeera na wanca ne basirika busirisi tebaddanga mu kyogerako ngera bwe bazenga bakola abassa abaana b'abantu basse ba Yasini Kawuma basse ba Rita Nabukenya basse ba Dani Kyeyune kakati n'essaawa zino mbadde ndaba ku social media nga bakubye omuntu esasi wali Masaka eruka yabamase yeyo enkola yaabwe muganda wange yeyo gavumenti gye tulimu awo we tuli so nze bwe nzija ku radio ngano mbanjagala kozesa obudde bwompadde nkube torch mu bikolobero mu 7 n'abayeekerabe bye bakoze era bye bagenda maaso okukola eggwanga lyaffe Uganda babikola ku bataata baffe babikola ku bajjajjaffe ne babikola ku bataata baffe ne bamaama baffe kati babikola kuffe era we tuteetaasa bagenda bikola ne ku baana baffe ekyo nkikubuliridde wano nga tuli ku Sapienza anti mukomyewe mususe mwandikomye osanga bajja eryanyi ly'omusi tulina koma wa goberera semateeka ogonde n'amateeka amateeka galiwa muganda wange ndi wano ku radio singa nalimenya amateeka singa ndi mukomera ontegera kye ngamba so nakigambye
nti tulina obuzibu wano mu Uganda naye ate si mu Uganda wokka buli nsi yonna ekulemberwa nakyemalira asooka kuko optinga media kubanga mu nsi engunjufu mbutuufu ebyo byandibadde bikuswaza okumbuuza nti mususse bwe mulina okukoma bino ddembere tulwanirira nammwe olabye bannamawulire banno nga babakuba emiggo babaasa emitwe babalemaza bino byenjogerako si byange sibadde yala nira toliya okitegeera naye bino mbyogera ku lwa buli omu era kikakatako naawe yali eyo waakiri okugula obwongo bwo olabe ebyenjogera oleme just be discrediting tosobola kuŋŋamba nti oyogera nnyo amazima agasusse tulina amateeka okitegeera tulina amateeka agatufuga bw'oba omenya etteeka bwe mba kyenjogedde nga kikyamu njagala okusoomooza IGP Ochola njagala okusoomooza Sabiti Muzeyi n'abakuumaddembe abalala munzikuleko omusango bwe mba byenjogera njogera bya bulimba kuba ogwo musango okwogera ebyakalebule nalabye wano minisita Judith Nabakoba ng'avuddeyo agamba nedda abatiisatiisa mu aba rediyo mulekeraawo okukyaza abannabyabufuzi atya n'okwogera erinnya lyange kubanga kyaliwo ojukanga kyali PR anti munnange naye bamusonseka omugaati mukamwa ne mugumuziba amaaso kati takyalaba bituufu naye abo ba minisita abo mbeera nabo ku parliament naga Bobby Kikulu oyogera ebintu byogera nnyo genda mpola n'omugamba ne ba minisita bakoowu ekitegeeza abakoowu naawe aba n'abakoowu abakoowu wemba njogera nabo ku sayidi y'omukwano gwange naye bwemba njogera naye ku sayidi ekikulu gwe totya munange sikutya nange ntya nange nyina abaana nange nyina abantu bange ne bwe tutayogere mazima ani agenda okugogera so byebyo munange mbuze ekibuzo ekirala sabo sigwe modulator nze modulator gwe guest okusaba okumbuze ekibuzo ekirala mulongoti mu kicheda kikaziriana mutani zakaita usawa emu yakaongeza kalyo wewawo ogambidde nkubuze ekibuzo yali akanchikuza oli mwetefutefu okugumira enkokola z'abano mu opposition kati uliriza muganda baturning against you nze no siri pessimistic omuyimbi omu atenga mukwano gwange go bayita Ronald Mayinja yagamba omuntu aliba omwavu n'omukisa agulabamu obuzibu naye omuntu aliba omugagga n'obuzibu abulabamu omukisa munnange tuli mu buzibu tutambulira mu kutya okitegeera bino byenkola tebyeyagaza n'omulundi n'ogumu naye mbikola kubanga byalema bali be twali tusuubira abasajja n'abakyala abakulu be twali twesiga abaasoma nga n'amadiguli mangi gabatimbiddwa naye tuli wano kubanga tuyina essuubi nfuna bulungi ate njagala omanye nti kino si kya ba opposition kuba nze saagala ondabe nga wa opposition nze siri wano kukiikirira opposition muganda wange ndi wano kukiikirira bannayuganda abanyigirizibwa bannayuganda banyigirizibwa bali mu NRM bali ne mu opposition ate abanyigiriza nabo bali mu NRM bali ne mu opposition kati gwe ngamba nti bajja kukuba enkokola simanyi bajja kukola ki nedda taata yewezo omumba gubazikuba so nze situnuulira nkokola nze ntunulira abo abalina emitima emirungi kuba Uganda ejjudde abakyala n'abaami abalina emitima emirungi bano si ba opposition yokka bano bannayuganda so eno ensonga tugitunuulire nga bannayuganda isebo mulongoti mukangendo katone wa Nubia Nubia ebigambo Honorable Robert Kyagulanyi byayogera gwenga gwe amubeerako n'ayina essuubi okwesimbawo bwe mbasirimbi egwe lugambo just sina lugambo tonyigawo bigambo bitulira kugwe ose kyulira kunze bisoboka oba tebisoboka ate wali kitasoboka nti awo tunulira abaddugavu bwe batwala mu America nga abaddu basobola okukeera lumu ne bagamba tusobola okubeera free nga babatwala mu nsi etali yaabwe ne balwanirira eddembe lyabwe ne bava mu buddu so kati ffe wana abali mu Uganda kiba kya nnaku nnyo nnyo tuba tulowooza nti tusobola kuva mu mbeera eno omusajja yagenda mu nsiko n'akwata emmundu n'ajja n'awamba gavumenti kati tuli myaka 34 so kisoboka era yansuubira nkikiririzaamu 100 ku 100 titusobola okwenunula nga bannayuganda. Nubian oyinamu essuubi emyaka mingi enjaku ekyokulabirako otandika no Dr. Kizza Besigye azatugamba tulonde ebisigadde tubimulekere bannayuganda ne tuwaga seya n'atugamba olutubuwani Besigye
fina bannayuganda tukola ki ne tuwaga Honorable Robert Kyagulanyi omuwa garanti ki oba ina garanti ki egamba nti bano batereddewo omugongo bakiyita kuyiwa omugongo bayiriddewo omugongo banaamulwanira singa bamuwa akaluluka bamuwa obululu bwe mu 2021 nga ebawa Dr. Kizza Besigye mu 2016 nti bannayuganda banaasobola omulwanya nga twogera kati ababoda be banyigiriza bo bennyini be beeryamu olukwe meeting gye balimu erugogo bamala abakulembeze ne beewaayo mu poliisi tubadde ne bannabyabufuzi ne batugamba ABCD kati mutuweeyo abantu baleke bakole ki bannayuganda bennyini nga bakyeryamu olukwe igwe ne Honorable Robert Kyagulanyi muyina bukakafu kiki na suubi ki nti bajja bayimirire mabega kati kino tekiri about oba Bobi Wine Honorable Kyagulanyi oba Nubian kiri about munnayuganda gwe munnayuganda okozeewo ki nti wotunulira ensi nga notunulira Sudan tekyatwala mukulembeze omu naye abatuuze b'ensi eyo baasitukanga abantu bugati kitegeera nti kati bannayuganda tuve ku ekyo nga tulowooza nti gundi ajja kinkolera kyoteekoledde tebagenda kikolera so mukana akaseera tusitukenga bannayuganda tudemandinge for freedom tuna okwenunula tuna okulwanirira eddembe lyaffe kubanga mu byalaali tuli mu buwambe tuli mu buwambe era buli munnayuganda yonna gyali totunulira Kyagulanyi nga Kyagulanyi wetunulire nga ggwe okozeewo ki bangi bajja kwogera nti Kyagulanyi takoze kino oba Besigye teyakola kino naye gwe okozeewo ki ogenze n'oyimirira ku street kutegeera nti tulina okwejjamu embeera y'akatengo bakuba ekyasi kimu ffenna ne tusaasaana nga ne bennyini abasirikale abo boolaba bajja ne babagamba naye mmwe mwabaaki ffe tujja ne tukuba amasasi biki tulabe nga tuteekawo embeera musobole okusitukanga abantu naye ne mudduka so bannayuganda tulina okuvaamu akatenga ako titutandike kasita tuteerwaneko nga bannayuganda omuntu omu tasobola kuteekawo nkyukakyuka kijja twalira bannayuganda okwegatta okuleeta enkyukakyuka gye baagala naye gy'olaga ggwe nga ndaba oyogera mpola tulinganga Robert Kyagulanyi ennyama oyinako ebana totidde kukubanga ono akuliraanyawo munnange olaba kyonna kyonna kyekiri kasita oyimirira ku mazima yabangi nnyo babakubye nga bayimirira ku mazima so ekisinga obukulu ligasi ekigyolekawo ya nti olina okubeera radio obeera ddala nga okkiririza mazima kyokiririzaamu amazima gajja kuyamba okubeera oyimirire ng'oli mugumu wonnawooli Honorable Robert Kyagulanyi oyina bukakafu ki olaba bannayuganda abali mu zaakeedi babatulugunya ne bagaana okwerwanako ababoda ne bagaana okwerwanako omwe yavudde yagezaako kweyokya ensi nebeera okay oyina bukakafu ki obulube bawa Dr. Kizza Besigye mu 2016 singa babukuwa oba oyina bukakafu ki nti banaakubeererawo nga kalukawe newankubadde ofuba nnyo okiteeka ku nze banaakubeererawo banaakuyamba muganda wange tebabeererawo nze naawe kennyini interview nga mu studio njagala naawe wadde yesu yo acting a professional naye amazima tulina okugamanya ekyomukisa omulungi naawe bikinkonyeeko nobanyigirizibwa nonse kulumba kugamba amazima saagala obeerenga n'abakooba nayogedde amazima nagamba abo basiga bukyayi muganda wange bwe muba mubba abantu mwe muba mutulugunya abantu tebagenda baagala n'abakooba ne boosi wo so bino byetwogera mazima era tujagenda maaso nga twogera ku radio nga twogera ku TV nga tutuukirira n'abantu ne tubagamba so saagala okiteeke kuwonze nti bana okuwa akalulu nakola nze nesoboddeyo ng'omuntu ne mbagamba bannange tugende wano nfuna bulungi era n'abantu njagala tugendeyo nabo so kyenjagala okugamba nti tekiri kunze era kyovola batugamba bannayuganda beebereremu tetubagamba mumbeereremu mwebeereremu kuba kino kiyamba gwe yonna gy'oli ng'omuntu olina kwebereramu gwe munnayuganda tobeereramu nze onoosigaza ki Bobi nga ndaba oggwawo ennyama ekyaliko olaba muganda akoleko simbi tukomewo temuva kasitoma waffe omulungi tulimbibwalimbibwa ate weewala ebifa Bwana Jundu ne Rubega ne Rasta. Fellow Ugandans, awe mpikikuwe ngumsaja yoga tishuizi.
bino manya bu chip toxic full of ya musala okwewola COVID-19 n'abengalo zo buli kiseera ng'okozesa sabbuuni n'amazzi agayiika oba okukozesa sanitayiza alimu omwenge ebitundu 6 ku buli 100 yambala bulungi masiki yo naddala ng'oli mu bantu ekiseera kyonna salawo okusigala ng'oli mulamu komya ekirwadde ekya COVID-19 obubaka buno buvudde mu minisitule y'ebyobulamu. The existence of COVID-19 is scary, uncertain, and impacting on everyone, be it a citizen, a foreigner, or a refugee. Mind you, there is neither a drug nor vaccine for the COVID-19. Don't be complacent. Coronavirus is real. Wear your face mask, observe social distancing, avoid touching. Ngoti kochali edakika ziri 57 zezakaita kusawemu abantu gagendako maso katana toluvanyuma tukomewo. Honorable sema wangu government electoral commission a proposing nga Twitter scientific campaigns oba scientific elections ekisoka oli mwetefutefu okugenda mu system eno okwesimbawo ekyokubiri effect ki oba buzibu ki obuli mu kulonda okwekika kino mu Uganda nadanga China OTT ebitundu nga 33% of Ugandans have access to radios and televisions. Buzibu ki obuli mu kintu kino ekya government kya proposing vis-a-vis COVID situation ya pandemic je tuina. Okusokera ddala tewaliyo kintu kye bayita scientific election. Tekiriyo. Kibangayo mu nsi yonna era tekigenda kubaawo. Kitegeera zizenga ngamba abantu tigukyanga abantu naddala abavubuka ab'omu Uganda bagula amaaso gaabwe era abatufuka bakirabako batandika okubata ennyo tekyatandikira kuffe no era njagala okwebaza ennyo abatusooka ba Dr. Kizza Besigye abantu ne bayimuka ne basooka kusaawo tteeka eryo bayita Public Order Management Act era bwe nfubuka omukulembeze gegamu ku mateeka gensooka okusuula mu kasasiro of course nga mpita mu parliament. So bwe bava wate kati ffe bwe twajja ne gujabagira onojjukira nti basooka kuwera show zange amateeka gagamba buli muntu agenda okwesimbawo naddala kuwa president ayina omukisa ogenda nga yeebuuza ku bantu afune ensonga zaabwe asobole ozisa manifesto ye okumenya amateeka poliisi nenemesa ogenda okwebuuza ku bantu tewaliwo covid kati olunaku lwaleero kubanga president Museveni atya nnyo okulonda amanyi tugenda muwangula aswale so nagamba nayita banneebe babyabakama balwaboogo batalemwa n'abalala ne batuula n'abawazi wooda omanyi ki kakati tukoze tutya okulonda okwekiwaani ne bagamba tukuteekemu science kinsonga lwaki bakwita scientific election ne bajja nga bamanyi badabo Uganda babuyabuya ne batandika okugamba bw'ate tugenda kulonda naye tewali campaign nafuna bulungi babuuza lwaki mbu tutaasaba na Uganda kufuna bulwadde ensonga lwaki tebalina kukuŋŋaana kyokka nga bannayuganda tebagenda kulondera ku simu era okulonda balina okugenda ne basimba layini ne balonda ne batandika okunnyonnyola mu ngeri nga temenya bumenya mateeka naye nga ya kibuyabuya so twavayo ne tubategeeza nti ebyo tetujja bbikiriza era bannayuganda ne tubagamba tetugenda bbikiriza oŋŋamba otya ti abantu tebagenda kuŋŋaana kuwuliziganya omuntu eyeesimbyeyo ababuli ekyagala obbakolera basalewo ng'ogamba nti obatangira bulwadde saawa zino mu kikuubo gendayo ku makya abantu baba bajjudde na buli tawuni yonna mbadde nzija wano ku Sapiensia muganda wange 10,000 z'abantu nga ziri era bandabako bazze genda ku Facebook otunule bazze batugoberera so ebyo byonna byakubuzaabuza kugezaako kujja ku bannayuganda ddembe lyabwe ate mbabuuliridde wano nti ekiseera kijja kutuuka bano abasajja kuba bo tebakyalina nsonyi bagambe kati n'ebyokulonda tubijjeewo kubanga ekyo kyo kyabaswazizza kati batuuse bagala agenda mu parliament kukyusa era semateeka tweyongeze ebbanga na biki zeno njagala okutegeeza nti Uganda kati saawa zino bwesinga okwetaagira ddala obukulembeze obulungi lwaki ngamba bwentyo kubanga obulyoolyomi obuli bw'enguzi n'obubbi obwa gavumenti eno ate businze tunyigira wano bwe twali ogenda ku mulimu gwo n'oddayo waka bulungi nnyo mwali temukiraba
ne kati saawa zino nga n'emmere eribwe waka ekubula we mukirabira. N'ekyo tekikomyawo muganda wange. Uganda yeewoze ssente okutuukira ddala ku butabalika trillion 6. Trillion ebeeramu billion 10. Segeza trillion 6 ze billion 6. Ze million emitwalo 6. Ezo sente zonna zeewoleddwa mu kulwanyisa bulwadde. Naye njagala okubulira muganda wange tewali ddwaliro ppya lyonna lye bayinza kugamba twazimbye lino eddwaliro. Tebasobola kugamba nti n'eddwaliro twaliziza obujja. Nedda. Zonna babbanzi be. Lubowa hospital. Tewaliyo nga bayola? Nga bayola ki? Nga beewola ensimbi. Nazo badde ogamba. Ezo ndala ate. Nkugambye bano babbi bakondo. Okigere ezo ndala ate. Naye kati nkugamba zino ez'omu COVID. Ekibuuzo ky'ombuziza kya mu coronavirus. Yes. Eno coronavirus wane waffe business babbiramu bubizi sente. Njagala okubuuza ekibuuzo wadde gwe interviewer. Wakawuli abantu bameka abafudde corona mu Uganda? Bwetuva ku mpewo nga kuwulira. Nedda katukiraba tubeere beerufu munnange eno radio ya kalidinaali. Okigera twogera amazima. Wakawuli abantu bameka abafudde corona mu Uganda? Katonda akyatuyambye tetulina. Naye n'emyezi 4 egiyise baalanga nga mulimu n'ow'emyezi 10 omuto ow'ejjinja. Naye abantu abakatibwanga n'olwaleero lwennyini nkugambye bava kuba muntu sasi erukaya. Okitegeera. So toyina bw'ogambira abantu nti ate baddewo science mu kulonda. Twetaaga okulonda as soon as possible. Museveni tumujje mu kulembeze tufune obukulembeze obugondera abantu. Njagala okutegeeza muganda wange nti mweno period yennyini gye bagambye ya corona COVID. Yes. Abantu babonyebonye, abaana ba boda batibwa, omwana yatuse n'okweyokya omulangira Hussein Walugembe we Masaka. Siyeka abantu bazze kugamba kibasuseeko onooma ujjukira nti abantu abanyigirizibwa ennyo ako kaba kabonero kakwekyawa. Tunisia era bannayuganda kino njagala bakimanye nti Tunisia omwana omu yali mutembeyi ng'anyigirizibwa gavumenti ya Nakyemalira neyekumako omuliro. Yo gavumenti eyo musajja we yakoma. Naye mulangira Walugembe yekumyeko omuliro n'asirika baamuziisa ekiro e Masaka. Ku Lwokutaano luno wane Nansana Ganda omukyala wakola mu saloni yeewanise ku muguwa neyetta olw'enjala n'agamba sigenda kufa njala. Ku Lwomukaaga luno omukyala gwe bayita Kasugulu Joyce Akiiki, mukyala mukulu wa myaka 71 yeekumyeko omuliro neyetta. Nfuna bulungi lwa mbeera eno ku Sande eno yennyini era enansana omulongo kato naye yeekumyeko omuliro n'akola ki? N'asaanawo. Eno COVID bakakozesanga kabadi kutulugunya abantu ba opposition. Honorable Zake mbaka wa Mityana municipality yajjayo buji n'akwata sente ze n'agenda n'agula emmere n'agisiba mu buveera nawo abaana ba boda mugende muwe ku bantu bange bafa. Bamukwata, bamukuba emiggo, bamusika ennyindo, bamutulugunya nga bamulangira mwamuwulira nga yogera nga bamulangira n'eggwanga lye. So be bana abantu abatufuga bwe batyo. Okigera. Eno COVID bagufudde mugano wa kutulugunya na kubbira mu bantu na kubba amataka g'abantu. Genda wano ekulambiro. Abasinga okusenda abantu be banamaje be ba minister. Mono COVID bagenda ne bayise ebiragiro Mulungu. Genda wane Mulungu. Be Mulungu kati wano ku William Street walabye abasiraamu nga babasenda mu muzikiti gwabwe. Lwaki? Chukabe imambe bamaze okuyisa ekiragiro ati wali kusenda abantu mu COVID naye ate ne bakola kyekimu. So njagala omanye muganda wange nti kino ekizibu kye twafunye ekya COVID ate kyayonoonebwa nnyo obukulembeze obubi obw'abana abasajja. Bano abasajja nze njagala nnyo bayita abayeekera kubaga emazima. Tewali yali abalonzeeko. Museveni tebamulondangako kugenda mu office yadde n'emu kuva mu buvubuka bwe nga ye bw'ati bwakola. 2016 tetwalonda. 2016 twalonda. Naye walonda ekitegeeza wali muntu mukulu. Tewalaba byaliwo. Tewalaba bwe bayiwa amagye ku zi polling station zonna. Tewalaba nga bwe babululu. Kakati ebyo bw'oba tosobola bibuuza bw'oba tosobola byogerako wakirinze ebimbuuzeeko bibuuzi mbyogereko.
So ensonga eyo munnange bwetu bibadde abantu bali mu kunyigirizibwa bano aba security operative muganda waffe Roy Semboga yabadde mu kkomera kubanga bamusanze anyumya n'abantu basatu nfuna bulungi. Omulala mukulembeze munnaffe Charles Serunjoji ow'Ekamucha bamulumbaganye mu makage mbulwaki oyina abantu abasukka abatano mu nyumba yo. Nze kennyini Kamakoogera twabadde wano Gaba wiiki ewedde nga tuli tuli mu lumbe lw'omugenzi Afande Bell nga tuli abantu nga 7 tukigera Egaba nibatabakwata ate balina bwo bakutte kwade kuzika kwa munamaje ngera abajenero be baliwo. So wano mu Uganda mulimu abaana n'ebyana temuli nfuga y'amateeka. Eyo ensonga lwaki tulina okukola ki? Tulina okukomya obukulembeze bwa Museveni obwamusibira mu bbwa. Muganda wange njagala okusembayo ngera asaasira n'okusaasira baganda baffe bana battibwa. Waliwo omwana muto yabadde asoma busawo e Makerere bamuyita Tegu Emmanuel. Oyo baamusse. Nfuna bulungi abamutta bebo betusasula okutukuuma bangi nnyo sijja bogerako n'abalala bali mu makomera genda wano ekitalya. Tulina ripooti ndi aba SFC abo abali banzitira mu Arua beba kati beba wadeni babambaza uniform za prison ne babeerawo ng'omulimu gwabwe kutulugunya baana era bagamba mu aba people power erikomera twalikola ki twalizimbiramu naye lijjudde fa aba people power tusukka miliyoni 2 ogenda kola otya kiraba bonofuna ansa nga tudda ku mpewo. Bobby oli mweteefuteefu okugenda mu kalulu akali scientific oba tewali kalulu kali scientific muganda wange ndi mweteefuteefu okugenda mu kalulu akali mu mateeka. Okitegeera ate nga twakatandise dda tuli mu kalulu ak'amateeka era njagala okukozesa ne guno omukisa okutegeeza Abannayuganda abali eyo nti twayanjudde akakiiko kaffe akagenda okukola ku nsonga z'okulonda kakulembera omukyala weeyo bugweri bamuyita Mase Walukamba kaliko baganda baffe nga Basebuufu John Mary n'abalala. Akakiiko ako tekagenda tuyamba okukwatagana n'abo abeesimbawo abagala okwesimbawo ku endera yaffe eya people power nga twagala tusala amagezi tulabe nga lazima tufuna candidate omu ontegera kyeŋŋamba mu buli kifo kyonna n'ebino byogamba mbu oli mwetegefu ogenda mu kalulu akali scientific nedda bano bino byebagamba bagala kukola akalulu kali scientific so that batuwa declaration batuwa answer eri scientific ffe twagala kalulu kaddala okalaali oba mufe covid ebawo gyali abatali. Muganda wange nakubuuza ekibuuzo nogano kiddamu bameka abakafa covid wano mu Uganda naye njagala okubuulira nti akalulu akabi a bad election is more dangerous than covid and HIV combined. Ontegera kyeŋŋamba akalulu akakyama wakalaba mu kinaana ekaleeta kati Museveni namuwoninga luli leero njagala omuwoninga tibodiringa nabo si bebazeeyi banno ffe tuli bavubuka bemunyigiriza okumala emyaka 35 nfuna bulungi. So kijja kuyamba gwe n'abaana bo n'abazzukulu okusawo okulonda okw'amazima n'obwenkanya kuba Bannayuganda tebagenda kukkiriza ebyo. Osobola otukwata osobola otusiba osobola otutta ne tusobola tutta ffenna. Mulongoti mwachokushenda mnyatonyezenya Radio Sapienza dakika ziweze mwenda zizakayita ku ssaawa 2 ezakawungezi kale mu studio nkyali mune Honorable Robert Kyagulanyi abangi gwe manyinga Bobby Wine nange muzukulu wa Nsambo Mugabi Lubega Francis. Weekend eno muli agaliwo nti government eteekateeka kuleta nongosereza musemateeka naddala mu article 10 kigambibwa omukyasa Sirio Gwal yabaddeko mu kafubo n'abakulu mwabadde Mawando wa Igara ojja okuteeka ne Musumba Minister wa Urban Development nga bateekateeka okuleeta ekigambo kye bayita pandemic bakiteeke mu constitution y'eggwanga. Mwe bannabyabufuzi naddala abali mu parliament ne local government kojja okuteeka ne president a term of office bazongezeeyo okutuuka emyaka emirala 3 n'okulonda kwongezebweyo. Honorable Trump parliament ennongosereza zonna yazigenda kujja mu parliament gwe ng'omuntu olowooza ekituufu kyandibadde ki neero n'obiwagira
ekituufu kyandibadde kugoberera amateeka kyannaku nti paliamenti inakola amateeka naye ate ekozesebwa kumenya amateeka. Okitegeera kye ŋŋamba? Njagala okubuulira muganda wange nti abaakola constitution ya 95 baalengera buli mbeera. Onfuna bulungi? Era mu eyo constitution kyawandiikibwa nti mu mbeera ey'akazigizi nga abantu tebasobola kulonda, embeera etegeeza pandemic ng'eya covid, etegeeza embeera y'olutalo, etegeeza embeera y'obutabanguko oba embeera efaananako bwetyo. Naye constitution egamba nti waba tewasobola kubeerawo kulonda, paliamenti ejja kutuulanga eyongezeeyo okulonda, eyongezeeyo okulonda ebbanga eritasukka myezi 6. Nfuna bulungi? Nkuwulira sebo. Kakati etteeka bwe ligamba olwaleero. So paliamenti yaffe ne gavumenti eno ne bannayuganda kye tulina okukola kwe kugondera etteeka. Kuba etteeka weeriri. Bwe muba mulina okwongezayo kulonda kulina kubeera kwa myezi 6. Kati kankubuulire lwaki Museveni ne banne tebaagala kugoberera eryo etteeka. Kuba etteeka lyerimu eryo ligamba okulonda kunaayongezebwayo emyezi 6. Naye bwe banaaba bongezaayo kulonda emyezi 6 bajja kuteekawo kye bayita SOE, State of Emergency. State of Emergency bwebeerayo kuba tuli mu State of Emergency kati. Mu eyo State of Emergency President aliko si aba alina okufuga. Simanyi ompuliriza. Mweyo State of Emergency Speaker wa Parliament yalina okutwala obukulembeze bw'eggwanga. Naye Museveni n'obwannakyemalira bwe ne banneebe abamulya mu ngalo nga bo bamanyi tebasobola kukkiriza tteeka eryo kukola. Ensonga lwaki? Kati ate era bagala kutaganjula constitution omulundi omulala. Kwegamba kya buswavu nnyo ne mu gavumenti ya Museveni ye kyayagala nga bakyusa semateeka, kyayagala nga bakyusa semateeka. Nfuna bulungi? Bw'obanga oli muwanvu nnyo nga naye muyimiridde naye nga mwagala kwekubisa ekifaananyi naye nga muli ku sayizi nga temuli ku sayizi emu, yajja kutemako buteemi magulu. Timutemeko amagulu akkakane tusobole okwenkanankana. Kyabukyamu nnyo. Tosobola kuŋŋamba nti mbeera n'omukulembeze naye nga ye ayina kukyusa tteeka ligondere ye kyayagala. So si ye okugondera etteeka. Kakati no bwe tuyite bwannakyemalira ekyo kikyamu nnyo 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 nnyo. Kuba kati kikyo ŋŋamba yaha constitution yaffe bwe mugikyusa olw'omuntu ng'ate mumanyi nammwe amazima amatuufu, mumanyi ekibuga kijjudde bantu, mumanyi abantu bajjudde buli wamu, naye kubanga omuntu omu ayagala okweremeza mu buyinza abaffe ekiseera ekyo bwe kinaggwako kyekigenda okuddawo ate mugenda kuddayo era mugitaganjule. Mulina okuwasa emateeka ekitiibwa muganda wange. Ng'osirise otidde okyannyonnyola sebo wange etteeka lijja wamu. Etteeka eryo Parliament neera abali mu kulibaga one of the senior legislators with the due respect Cecily Ogwal. Muganda wange eyo Parliament yafuuka talk show, eyo Parliament yafuuka gabaniro lya ssente. Nze akugamba ntuula mu Parliament, babaka bannange baali baagala kuntwala kumpozesa kubanga nayogera amazima. Okitegeera? Kati mwe bannayuganda abaliyo togeza ne weesiga Parliament eno, togeza ne weesiga ekooti, togeza ne weesiga gavumenti, oyina gwe kwebeereramu nga gwe. Nfuna bulungi? Kuba Parliament eri mu ngalo za Museveni. Kasita abawa ssente ababa bagezaako okuwakana nga ffe nga batukwata nga batusiba. Ekinyiza mwe bannayuganda mubeera eyo ku TV mubirinda ku mawulire ga lwaggulu. Mulina okukyusa enkola eyo ne mwebeereramu nga mmwe. Njagala okwebaza mu ngeri ey'enjawulo bakyali bange naddala aba booda booda n'abaana be tuyitako eyo ne batuwa amaanyi. Kumanya abantu abandeese wano babadde banja bwe batuwa amaanyi. Naye ne weesiri mwebeereremu. Bano abasajja tubasobola. Just batukubisa kututiisa ne tubeera mu kutya ne tubeera mu katengo. Ne bwe tu overcoming akatengo ako tuba tubamaze. Ng'Omungereza bwagamba when you lose your fear for them, they lose their control on you. Mulongoti mwe tuli omukulu omuwulidde yakugamba bino byonna bibagamba ogenda okutaganywa mu ssemateeka 10 n'okwata mu Electoral Commissions Act, Presidential and Parliamentary Elections Act, byagamba kino nsonga yakweyagaliza ye kyatajja kubanga akkiriza. Honorable Robert Kyagulanyi
abangi gwe bamanyi nga Bobi Wine. Senga tukwase eggwanga lino biki byoteeseteese okukolera eggwanga lino economically, socially, security wise ne internationally. Gwe tugambe nti tubikwasizza eggwanga wano ogendo tandike. Biki ebyo byoga nti bino byensookerako ebiremye President Museveni myaka 34. Ensonga eyo nno onkoze bulungi ejimbuuza kubanga okumala ebbanga ddene twasooka ne twagala okubuusa Bannayuganda ne tusucceedingamu ekyo ne babuuza ekibuuzo nti okay kaakati mu bituwulidde byonna ebizibu bye tuyitamu mu bituwulidde kati tukole ki? Ne tubagamba mufune endagamuntu mwewandiise mbeere balonzi kubanga tulina okulwana naffe emundu yaffe ke kalulu endagamuntu ye mundu yo. Kizaamu amanyi nti Bannayuganda bonna beewandiisa bangi nnyo. Kati ekibuuzo ekiddako kinkoze bulungi nti okibuuziza wano nti moke tubawagidde tubalaze obuwagizi era tugenda balonda abaffe bwe tubalonda diiru ki gye tulina nammwe mutusuubiza ki? Tutambulira ku nsonga 5 era ne bwolaba tuwanika ekikonde bwe tuti tumanyi nti ebibiina bingi biwanika ekikonde. Naye n'omugenzi Nelson Mandela yawanikanga kikonde ekyo ne Martin Luther King ne civil rights movement bawanikanga ekikonde ekyo. Naffe tuwanika ekikonde ekyo naye mu mbeera yaffe ezino engalo 5 zitusonga ku nsonga 5 esooka size ensonga zokka ze tuyimirirako kuba ensonga ze tuyimirirako nnyingi nnyo naye ensonga eziri basic esookera ddala bagita human rights and the rule of law. Eddembe ly'obuntu n'enfuga ey'amateeka. Twagala buli Munnayuganda ng'alina eddembe lye nga togenda kwata muntu mukuba miggo kubanga akwambalidde bubi, togenda kuba muntu kibooko kubanga avuga boda ye, togenda kwata muntu mutulugunya mussa mu bbuutu oba muyisa nga bwe bayisa abantu mu mulembe guno. That is respect for human rights. Twagala enfuga ey'amateeka nga amateeka gatulamula kyenkanyi. Muganda wange nga nze naawe bwe tukola omusango ekibonerezo tufuna kye kimu, nga nze naawe bwe tuba nga tulina ekirungi kye tukoze empeera tufuna y'emu. Si kubeera nti ono alina musaala mulala n'ono alina musaala mulala. Si kubeera nti tulina ebiwandiiko bye bimu twasoma bye bimu naye nze nfuna omulimu olw'awa gye nva n'erinnya lyange gwe tofuna mulimu olw'awa gy'ova n'erinnya lyo. Ensonga ey'okubiri tutunulidde nnyo ebyenjigiriza muganda wange. Ebyenjigiriza byaffe bivunze ku mulundi guno. Kyanga Museveni ajja education system yaffe eyonoonekedde ddala. Nfuna bulungi bagambanga nti tulese UPE kyandibadde kirowoozo kirungi naye bannange babeera bakyogerako bulijjo nti mu mulembe gwa Museveni omwana bw'asomera obwereere era ddala abasomedde bwereere. Gavumenti yennyini efulumya statistics nti abaana basinga kuba P7 tebasobola nakola waaka owa P2. Muganda wange tuli mu nsinga omwana ava mu senior 6 naye nga tamanyi yadde okola omugaati wadde okubajja emmeeza. Fe education yaffe twagala ebeere ya njawulo nnyo. Nze bwe mbanga nze nkulembera eggwanga lino njagala abaana baffe nga buli level gyatuukako omwana bw'amalira P7 ng'alina both academic skills, both theoretic skills ne practical skills. Nfuna bulungi ku senior 4 ng'olina ky'osobola okwekolera, ku senior 6 n'okweyongerayo. Ate tetwagala kutunira just kusomako kasi buli mwana yenna nti agenda kusoma history, economics, physics biki nedda. Fe abaddugavu naddala okusingira ddala ffe Bannayuganda tulina talanta ezitayinaayina. So mu byenjigiriza byaffe nze nga ndi president njagala okutunira zi esatu ze triple A. M etegeeza academics. Academics byebyo byenjigiriza. No si byanjigiriza ebyokusoma nti math, science byakoze bitya. Eyokubiri bagita athletics. Athletics mwe muli okudduka emisinde, mwe muli okusamba omupiira, mwe muli okuzanya ebikonde, mwe muli okuwuga, mwe muli okukola ki. Tulina abaana bangi nnyo bendera yaffe abasinza ogiwanika bannabyamizannyo bannabitone. Okitegeera singa twakigoberera kuva mu ssomero ewaffe kyabeerangawo naye bigenze nga bifa kuba abatufuga tebalina na talent. Okitegeera kye ŋŋamba. So twandibadde nga tufulumya ba Kassim Ouma bangi, ba Andrew Fimbo bangi,
ba omwana ono mukwano gwange nnyo goalkeeper waffe Nyango ba Dennis Onyango bangi n'abalala abafaanana bwe batyo. Ekyo kitandikira ku ssomero. Nfuna bulungi ng'omwana talina kwenyuma. Twagala nga n'ebyemizannyo babisoma olinga afuna ne diguli mu byamizannyo kuba oluvannyuma lwa byonna tusoma tusobole okubeera ab'omugaso mu ggwanga. Okigera saagala oyite mwana musiru kubanga tamanyi math, kubanga tamanyi luzungu, kubanga tamanyi history. No. Toyinza kutandika kusomesa mwana waffe mbu the first Muganda used to eat cow dung. Ogamba otyo omwana bana abakulembeze abatufuga kibagendera ba enslaving abantu bateeka mu slave mentality. Ku ssaawa zino twandibadde tetukyasomesa abaana baffe mbwe ennyanja bagiyita Victoria. Naye bakulembeze baffe tebafaayo kuba baagala bwongo bufotose. Ekyokusatu bakiyita arts. Arts ino nange kama kwogera omumwengwa. Kuvira ddala ku ssomero singa tupromotinga arts ezo nga nga omwana wa arts naye ayenkanankana ne bana abalala. Onfuna bulungi jojja okujja ba Bobi Wine ab'omulemeze singa bantandikira ku ssomero okummangula banaye singa ndoba oliawo nandibadde Michael Jackson. Segera n'abalala nova wali Uganda basinza okuwanika bendera yaffe. Tunulira abaana ba Eddie Kenzo, tuli abaana ba Mickey Wine, tunulira Nubian Nili bali wano. Okitegeera. So ebenjigiriza byaffe twagala obikolako. Ebenjigiriza nandibadde mbyogerako kinene nnyo. Nnyo okusingira ddala ebenjigirizo biteekamu abantu abasaanidde. Tokwata just nti nkutte mukazi wange mufudde minister wa education kubanga njagala kuwamba byanjigiriza. No. Ensonga eyo eyebadde ensonga yakubiri. Ensonga ey'okusatu muganda wange ate eno bwenjogerako nyinza n'okumala olunaku olamba nga njogerako. Ensonga eno ebyenzijanjaba. Tunulira amalwaliro gaffe oba wano ku Sapiensi ya bodaboda nekkuba bw'oba tulina wakutaasa ofiirawo. Nfuna bulungi Moses Radio omuyimbi Nakinku yafuna obuzibu Entebbe. Ne bamuleeta ensambya mu ddwaliro ekkulu ery'eggwanga. Is one of the referral hospitals. Kati basobola mukolako nga balina mutwala mu kiriniki. Nenga gana amalwaliro ge gajanjabanga ba presidenti. Amini bamujanjabiranga Mulago, Obote bamujanjabiranga Mulago. Naye abatufuga olwaliro tewali gwe bayinza kujanjabira Mulago. Era nga batasomeseza abaana baabwe mu masomero gaffe. So twagala okutereza ebyenzijanjaba ate nga kigenda kutandikira konze kubanga bano abantu abatufuga bali mu Abuja ne bassa omukono ku ndagaano gye bayita Abuja Declaration. Agamba nti amawanga gaffe mu Africa okutereza ebyenzijanjaba tuyina okuteeka waakiri omutemwa gwe bitundu 15 ku bajeti yaffe y'eggwanga mu byenzijanjaba. Nyo bisangawa bikoma ku lupapula wano sente babbanzire. So twagala okutereza ebyenzijanjaba byaffe. Amalwaliro gaffe gabeere nga geeyagaza abamaama nga tebalina kufa nga bazaala. Tulekerawo okutunira okuzaala ng'olutalo yagenze mu lutalo lw'okuzaala tekirina kubeera bwe kityo muganda wange. Ensonga eyokuna eyo ensonga etwaliramu ettaka netwala ebyobulimi agriculture netwaliramu n'ebyobugagga eby'omu ttaka. Ettaka sijja kwogera nnyo ku nsonga za ttaka naye naawe oziraba obubbi bw'ettaka bungi nnyo ate nga buli sikando y'okubba ettaka bw'oginoonyereza paka ku mulyango gw'omukulu. Okitegeera twali mu Lusanja wano President Museveni kenyini yajja najjayo akasimu ne yeekubira essimu alo ani n'avaawo ayina bwe yali akubira ekiwanyi nze kwasiba ekiwanyi nze nakiyimba. Okitegeera asiba abantu ekiwanyi n'aweeta bw'atyo baamaliriza era abantu ettaka ly'abantu ng'amataka amalala bebaze bagabba kati balina mu mayiro na mayiro ez'amataka. Ebyobulimi byo byafa byaggwawo. Twagala bizza bujja kuba ettaka lyaffe ly'ettaka erisinga obugimu mu Africa. Eno Uganda bagiyita Pearl of Africa. Eyo si nsobi naye kubanga tukulemberwa bubi basooka kulwanyisa bya bulimi kubanga bayagala kufuga abantu baavu. Tosobola kufuga muntu mugagga. Bakitaffe bonna baali tebasoma nnyo naye twasomera ku mwanyi. Omusajja nga alina omusiri gwe gw'emmwanyi manju nga muzinoga n'abasindika mu masomero paka ku zi universities naye kaakati tekiriwo. So
twagala okuluza engulu ebyobulimi ebyensi yaffe. N'ekirala ku nsonga eyo eyokuna twagala ebyobugagga ebyomuttaka bibeere bya ggwanga. Tetwagala kuwulira wano president ng'agamba mbu my oil. Agamafuta si gago president Museveni. Agamafuta si gago. Agamafuta gaffe ng'eggwanga. So tulowooza nti era bannayuganda balina okuowuninga oba okweddiza ebyobugagga byabwe ebyomuttaka. Ensonga ey'okutaano yakugatta nsi yaffe. Muganda wange bana abasajja baawudde ensi. Tewali mulembe guleese kusosola mawanga tribalism ng'omulembe gwa Museveni. Genda mu revenue olaba abantu bonna bafaanana oba owulira olulimi lweboogera. Ate si mu revenue yokka, buli kitongole ky'eggwanga mu magye mu poliisi muli wamu obusosoze bulinga obusosoze butemeetemeemu ensi yaffe. Twagala okugatta abantu baffe. Twagala ng'oli bwatuuka mu kitongole kya gavumenti agamba ya eno Uganda mulimu omunubbi, mulimu omuganda, mulimu omukyoli, mulimu omuteeso, mulimu omusoga. Bwe tutyo bwe tuli. Kubanga ye yali endagaano mu 1962 era ku parliament nze gyenteeseza bw'oba oyingira ku geeto ojja kulabanga amawanga gonna gaateekebwawo awo ku parliament aga Uganda ffenna tubeere nga tukiikiriddwa. Naye olunaku lwaleero si bwe kityo bwe kiri. Twagala ekyo kitereezebwe. Of course nze ng'omuntu nyina ate ensonga zange ez'enjawulo kuba nze bwe mba ndi president bannaye bannabitone bagenda kweyagala. Bano abayimbi abo baffe tetusosodde abalala. No, bannabitone muganda wange tulina okumaketinga eggwanga lyaffe. Uganda bwefuna nze mujja kubeera nga Jamaica ng'efunye Bob Marley. Jamaica kasi katono tebalina kyamaanyi nnyo kiriyo n'etalanta yaabwe n'abantu be balina be babamanyisa ensi yonna yonna. Nze njagala nga ndi president nga buli muntu ayagala kutuukako Uganda. Kubanga ye wava Bobi Wine, ye wava Nubianiri, ye wava basita bano abalala bonna. So tujja kupromotinga talent si mu kuyimba kwokka, ebyemizannyo n'ebifaanana bwe bityo. Twagala Uganda tukyuse ekifaananyi kyayo. Baleme kwogera ku Uganda nga boogera ku badikiteeta Amin na Museveni. Tetwagala boogere ku Uganda nga boogera ku bakazi bafa nga bazaala. Tetwagala boogere ku Uganda nga baleeta bufaananyi bw'abaana abatayambadde abazimba embuto. No, twagala boogere ku Uganda nga bajjayo ba star. Mane president wa Uganda nga naye star. Okisegera kye ngamba gwomanyi Uganda eyo bw'eneebeera. Ky'olina okukola kwata bukwasi kalulu. Gendo kawani damu kwata bukwasi gendo kawani. Nze siri toli moderator sebo anti oli guest chogambe nyanze kale nera manyina awe nja kupolota ojja kampa. So ebintu ebifaanana bw'ebyo bitwagala okolera Uganda n'ebirala bingi nnyo. Singa tubadde n'obudde oba oli awo olunaku olwalwe ndifuna omukisa okukyala nditaanya bulungi nnyo manifesto yaffe nga bweri. Mulongoti mwetukasoka ku nsimbi katono nnyo ate bwe nkomawo obaka mbulabye mukulu Costilla Tube Industries Limited essira tulisimbye ku Buyiiya nga tukola ebyuma kuva mu steel ebiri ku mutindo gwa waggulu ddala okugeza ng'amabati ag'omulembe, tanka z'amazzi ezitatalagga, emisumaali emigumu, emitayimbwa gya TMX ne payipu z'ebyuma byonna wamu bikozesa enkuzi y'amagezi ensolo y'omuziki ebyemizannyo. Abuterevu nga sinabagenda mba mase mujja kuyita ku note 755 ana 8373 ne note 784 ana 9 ana 9 ana 3 note 2 njidamu ya MTN note 784 ana 9 ana 3 note 2. Honorable Robert Kyagulanyi nga sinabagenda wala ngagenda mba masimu nga bajja. Yes sir. Nine chenze ntunulira mu bantu ba people power. Nja kuwe ekyokulabirako. Tunulira Lubaga South ewagenda Mukasa Lozias. Wekanga nti abantu ba people power bangi bajja ku kifo kimu. Mukasa Lozias azze mu Lubaga South ne wali na bana abalala. Ogenda kukola otyanga gwe omutwe omukulu nga Semandwa wa people power okuresolving ekintu kino. Nabwe balenye sebo kusooka kizama amaanyi. Kwe lwaki tombuuza nti aba NRM nga bangi nnyo wano.
oli mweni arem no mkuwa kyakulabirako lwaki ompa ebyokubuuza bwenu mbuuza nti nga yawo kankitereze nti abaganda bagamba ebiwooma bigwawo byokya ofuna bulungi so bwolaba nga ekirowoozo kize ng'abantu bangi abakyetanira obulyabo kiba kituufu so kuba nti abantu bangi nnyo abettanidde people power era abayagala okwesimbawo ku bendera yaffe ekyo no kituzaamu amaanyi naye era tumanyi nti abantu bwe beesimbawo nga bangi nnyo kiyinza ate okuwa abo betuvuganya